okulira ne dwaliro lye Mulago bano be tusanze mu dwaliro kulwe Mulago bawanja gidda bazira kisoko baddukirira kubanga kibeta gisaka kadde kensimbi kalamba buli wiki ze batalina kola posta ya neba nango mana anga ali mu mbera mbi wensa bila bazira kisamo nda mutiyambe katera ba government mutiyambe mutiyambe bila kumana anga kubasi Nyina w'omwana Brenda Kwikiriza ne ba Ahmed Wandera banyonyodde ku mbeera y'omwana waabwe nga bagamba aliwo ku bwakatonda. Amaanyi amaterena gatukula ga bbeeyi kubanga buli wiiki tusasula kakadde kamu. Kyensabira minisita owa health mukyala nakiwala kiyingi akwesaganya ebyabaana muvee bamye mutuyambe omwana wange ali bubi ali mu mbeera mbi. Bategeeza nti okuva lwe yalongoosebwa taddanga ngulu era mu kaseera kano asiza ku byuma. Mulago omupya bamutadde mu IC eri expensive nga bamutundira kuba buli wiiki tufulumya akakadde kamu ate tetutasobola kubanga n'embeera yennyini yetulimu mugiraba n'okutuuka okumukolako sajjali omwami sente yazeewola bwewozi. Ayo omwana bagala sente nyingi ate batusaba emiliyoni emu buli wiiki kyokka sizirina. Omwana atugedagala nzaabu lweddagala kyokka nzanywa sente zigweddagala kyokka sente zirina mukama bange zirina saba buyambi mamafiina okuda eno yamba abantu bangi bambi naffe vaayo tuyambe embeera mwana wange gyali mumbi sisobola kubagamba mbu epromisinga naye embeera mbi. Bategeeza nti n'eddagala eryetaagisa lya bbeeyi nnyo nga kati bali mu mbeera ya kusoberwa. Zeetaaga sente nyingi kale kwegamba wensabidde aba gavumenti muveeyo mutuyambe. Omwana alimu IC batugambe baagala kakadde kamulu wiiki kyokka tetulina sente nvuga booda tulina sente. Ronald Kasasa yakusakidde eggulire lino ku Lwabukedde TV. Buli alina kyalina ayambe ku bazadde abo ate akolanga Ssaabasumba w'essaza ekkulu erya Kampala Bishop Paul Ssemwogerere yeekokodde abantu okuggwaamu ensa ne batuuka n'okuyingirira amaka g'abafu okubba amabugo. Ababbi gye buvuddeko baalumba amaka ge yali Ssaabasumba ne babba ebintu by'omuwendo n'okutulugunya ababiramu ekyabakadde. Bishop Ssemwogerere era nga ye musumba wa Kasana Luweero agamba nti ababbi abaamenya amaka g'omugenzi yali Ssaabasumba w'essaza lya Kampala Dr. Cyprian Kizito Luwanga kyewunsiza nti baali bavubuka abalina amaanyi nga basobola okwekolera. Okwesanga ng'abo abazze ababbi tebaava wala nnyo kubaoliawo baali baliraanwa baali bantu ba mu nnyumba nga bamanyi ediriisa lino bwe liri n'omulyango weguli bamanyi ne Father Kundi ne Mama Kundi nga balinnya akagere busiwufu bwa mpisa buluvu bwa nsimbi kuba sente z'ogenda okubba n'ono gw'oziika azirese ali naawe ogenda azireka ate tomanyi budde ki bw'oba ozireka obaoliawo n'oba ozitwala ate naawe n'ofu. Bino abyogeredde mu kuziika omugenzi Margaret Nantumbwe abadde maama w'omugenzi Ssaabasumba Luwanga omuto ku kyalo Kaaso mu Gombe n'agamba nti abazadde balina okukola omulimu gw'okugunjula abaana baabwe. Father Nambi nti bajja n'ebiso ebiwagala eby'amaanyi nga tubalinawe bagaanira kuba era kyabalagiranga nga kyebakola. Okuziika kwetabiddwako bannaddiini okubadde bafaaza n'ababikira era Vicar General wa Kampala Msinyo Charles Kasibante asinzidde mu kuziika kuno najjukiza abantu okwekuuma obulwadde bwa COVID-19. Nyagataliko mutuntu yenze mpaji Farid ngatandikideko mu mpaka eza fufa big league awetuogera nga zigenda kubera nga zidamu okuzanyibwa olunaku no olwalero timu satu ezikola okufiirawo okwesoga oluzanya lwa super ze zigenda okubera nga ziri mu nsike mu kibinja ekya Eligoni ate kwoteka ekibinja ekya Rwenzori katugende tulabe mipira mukaga gigenda okuzanyibwa olunaku olwalero. Omupiira ogusuubirwa okubaako n'obugombe gwa kibinja kya Eligoni nga Aruwa yiro abakikulembedde bakyaza Gaddafi ey'ejjinja mu Aruwa nga
Gaddafi yatuuka mu Arua ku lwokubiri lwa wiiki eno ng'eggulo yatendekeddwa omulundi ogusemba. Omutendesi wa Gaddafi Hassan Zungu mugumu okuwangula omupiira guno. Wetera twakawangula gemu ebiri nero neno gemu tujeetaaga otuba nga tuli bakutuuka gye twenda okujja ate nga tulina essuubi nti tujja kuwangula. Wetegeeza timu, wetegeeza injuries tuyote tulina abalwaire basatu nga n'okuli Madondo Joel atatambula na ttiimu. Wetegereza twaba ne Otongo Willis aye nsuubira nti abasambi abaliwo basobola okutuwa results era nsuubira okufuna points eido. Abadala abazannya mu kibinja kino ekya Elgon Calvary ne Paida Black Angels Mbale Heroes ne Blacks Power ng'ate eggulo Kataka yakubye Maroonzi ku goola emu ku bwereere Mbale. Mu kibinja kya Rwenzori Teraza Entails FC ekyaza Kigezo Mboyzi Luwero United ne Tolo United ng'ate Proline FC ekyaza Endeje University. Erugogo Arua Hero ekyakulembedde ekibinja kya Elgon n'obubonero 11 Kataka 9 ng'ebwenkanya ne Gaddafi ng'ate Tolo United yakulembedde ekya Rwenzori n'obubonero 12 Proline 9 Nyamitobola 8. Mu kifo ekyokusatu baba Lotale nga bagulawo tabamiruka w'omwaka guno ku Speak Resort ya Munyonyo basa omukago gwa bbanga lya myaka 3 n'ekitongole eky'ebyemizannyo ekya Rhinos Athletic Club. Timothy Buloti yabaddewo ku lwa Rhinos Athletic Club ng'ate Robert Wagwa Nsibirwa yabaddewo ku lwa banna Lotale. Enkolagana yaffe wakati wa Rotary Club ne Rhino Athletic Club nti ejja kuwa omukisa abavubuka abazanyira ttiimu zino esatu zenjogeddeko rugby ne basketball abakyala n'abaami okufuna emirimu okutendekebwa mu different fields mu bintu eby'enjawulo bye baasoma. Naye olumu si buli omuntu ayitamu n'agenda mu maaso, ale n'abayitamu era bakaddiwa mangu nnyo ne banga tebakyasobola kuzanya rugby. Ne tuba nti no tukoze omukago kubanga tuyina enteekateeka ngaffe abalotale ey'okubangula abavubuka abakeera nga tebana kye bakola. Tuyina enteekateeka gye tubayisaamu ebalaga emikisa egiriwo gye bawangaalira eyo. Rhinos Athletic Club yetwala kirabu y'omuzannyo gwa ragibe eya Rhinos Ragibe Club ey'emisinde eya Rhinos Athletic Club wamu n'eya basketball eya Rhinos Basketball Club. Ate bwe tugendako mu mpaka eza Stanbic Uganda Cup bwe twogerera ng'obulubu obuwalaundi ey'16 era nga Club Express FC egenda kubeera ng'etuuka ne Club y'abakulu bana ba URA ate nga Bull egenda kulinda omuwanguzi wakati wa Kitala ne Kigezi Homeboys. Abakulu bana ba Police FC bagenda kubeera nga batuuka ne Bright Star ate nga Wakiso Giant ejja kubeera ng'etuuka ne Tolo United. Abakulu ba Onduparaka bajja kubeera nga batuuka ne Sports Club Villa ate nga Proline ejja kubeera ng'etuuka ne Mbale Heroes. UPDF egenda kukyaza Club ya Vipers Saidi Zawali Bombo ajuke nti ekikopo kino kyasembayo okuwangulwa Club ya bakulu bana ba Proline era ng'omuwanguzi agenda maaso n'okubeera nga akiika mu mpaka ez'olukalu lwa Africa. Katulinde tulabe abukyayi banaazannya. Bwe tuva akawo ne tugendako mu liigi y'eggwanga erya Bungereza emipiira ebiri gye gyagenze maaso n'okubeera nga gizannyibwa olunaku olw'eggulo era nga Club ya Tottenham Hotspur yakubye Southampton egolo z'abadde.